Itandika butandisi flamingo pictures. Ijatandika tugene masate nete sala kunyumiriza mnyumiriza ba flamingo bakutusiza kunete. Songa tandise denifenji. Ichali intandikuwa songa ate SM wangi kusukurene kumrundi guno. Saka deba kunyumiriza mnyumiriza intandikuwa. Iranga demizo yesini duba wakumiyo mfirme fitandika tugene maso pola pola. Saka rosuwe uza ifanyanzi. Kastoma wanapa filmu nga amaduga sete ni tujitandise. Atenga nakalisa shamsanga ni kusukurene kuwali. Ichatandika. SM wangi kastungiriza ina wa filmu. Atenga gaila fadi kasumu designer. Ichali ntandi kwa Muyanja Bashiri editor film eno. Kakati Muyanja Bashiri ye director of photography. Satani kide kwa iwe. Ya Southern Bypass waliwe simweja. Ugendo kwe tegereza. Mbega kulisi ya akuba. Mbega. Mbega kulisi ya akubide. Makubide mbega chi. Kati ya akuba na inga topo ata. Ichatandi kabutandi si. Ilanga tugende maso mpola mpola. Kuchakulo. Kagano waduwe bimwetagi saku mulimu. Na yenga yaga abayi nukule kanti. Bulikimunchi tekebwa munkole chadi ntandikuwa. Mbega murungi. Na hile lote yakoze. Ruwaji te yakoze. Agende maso aliku mirembe je. Uruwali lobe lunakuru wa mirembe. Katugenda mu. Kagano kuda kusaidi endara. Bari ya jetu. Waduwa abayamba lidemele. Echali ntandi kwa duwa yombele mkubo wade wa mwle senga haba saga. Fetuwa gala. Echali ntandi kwa tuge na maso ni ntandi kwa chifana nye. Mwana angenja gala. Shia. Mwama mama wa mgumu. Omanyimbo wabanga jemugenda mere orinoru gendo luka kanida m. Inga. Kakadiba na febanu. Omkono gunango bagenda kwa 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 anjura. Era okwa anjura kubaliko baga na wale kene wabuwa yu. Atuma loweza kucho kwa anjura umwana umwalu unu. Mama ya gala umwana uwa wabuwa na wengu rugwa yerujia. Aka mwono kabake pakidembwe pakizi. Aye mama. Mwona gandira kubigambo vya mwosoro uza tawedi. Tugenda maso. Umwana unabaga ambe miaka jali mjitu sejo kufumbidua. Kaina mubi. Na ya yenzo basa lo manyo kuzaro umwana wabuwa na abanga tafumbidua baku saze. Ati kaina mubi. Kuwango manya sukari. Mutusi. Taja kujia. Abazara abana abawala obanga za do muzigo gwenju buli mwezi osoroza. Tugenda maso. Kati omwana bwatafumbirwa bakusazo no osoroza wani. Wa. Ichali ntandikwa. Na miti. Saka nali mulwadde. Ah. Kati ogenda okuda kendo wali wabali kundiba ya pool. Pool table. Ogoma kawu gwe asanga yawo. Ah nenda sebo. Bosa. Uno. Mulimba fora mundiba ya pool eno. Kuse kulironda. Kugule. Ero lya gamani ye azanya ne tournament. Zempesa tuguma muzanya nguguze. Kwata. Wali waguguza gamba ya singa mukwase chu. Na mwejo. Gulabe tunasoma kawu. Mukwase chu. Oya, mwari munyoge. Ebya chu muli mwa kusoma kalwera. Ebya chu muli mwa somo kalwera. Kana okudde ko ku musajja mfono. Agent mulamba lero te yakoze duna kulorwa chi dwa kumula. Ali ne mpeta ja tunulira bwati. Ne bambega ne babera bantu. Sobu atunulire mpeta eno alabanga nayo mutima gwe gwina che gubanja. Efiri mweno echata ndi kabutandi sine tuda kubanda fabalumbe mmere. Kumbe mbega avuga. Watunulire mpeta alinagu atanajiwa. Ebile wazomiri kumpeta. Avuga mbega. Mbega. Ebile wazomiri bade kumpeta. Lama wa ingirira ade bagenda mumere. Kati omuderevu oli yali kafulu nyo. Era kwe kuva ye jarabe unabalete doku bani wabawe mbera chichi. Ukenu kwete kiza musajja kwa buvuna nyore kubani atamide. Tuandikami yeti atamide. Gagenda maso no kwete onda. Nga mbego umurunji weyani wadako la mbego umarajaye chigala nochi nyonyoka. Umubuza angani. Kare no. Okuulabi kani embere yo yama chankara nyamu. Nete chaba gana genda maso na lugendo luwabwe. Sirani. Chitufu. Kaditata ya yombam. Simbaga ya Helen. Nza singane dira yu. Ndavid. Omukolo guno baguzude chida bikawali waba fuyile mendi. Abale mese mere no mchere guba gambi insani ya zeba kuseri. Bam. Yemu mbori dde. Chintu chino mungko zebubi. Katanta andikuwa kulaba. Chitabwe muzibe.
Ulabi uno nembere mugugu mudde katem munye ze kakabe tufudenga nemere yote tujiride tuko tujiride era musanaga na maso nokuongereza ako echama nyina lwachi tafuna musajja mangu ekintu kino ekibadde kibadde ni sana bandifa ngatebalide kumere ya mwana no muwala susa onamuga mama maguma ebintu bajja bilete era munja bili ya lwako lya ogeda bubi kachonia de bali chava kwate sim wana bangi ye kafuru wa pulu gwe twalengedde yama nyinyo pulu amuzanyira ne kunjuba nandi badenda ba muwala wange bwanyize ndo za afana mira dala nyina laba esimu yajja seteni wai nawe si gwa badangambe mmere mbuzi ne mama abadde abanja kumbe esimu evuze ye yorulenze mama wanji baby laba baby edui olio tia mkwano soka ti mwasimbu deda oba mutuzi ono no ye boyfriend w'omuwala ono muwala wa mama Musa mwazi nga bwe nabadde nkugambye tuli mukubo tugenda nayo mukolo kwa bagenda ku mukolo omara ali ku simu yagana ne boyfriend we waba bodo manya naku zinabe mundu abakola emirimu emibi bajikulenya ku boda ono gadi wakulira wali wabajide ku boda babasazeko dereva ni mamu sune simu kweri una aulila aulila miranga mama mbiraje musaji yoma iti ugende ukuli lebidi kusimu walu wawezo pipirachi jama iti mumutuka dana abate mungaba kambwe olikuwe kujama iti mumutuka na ajituwala kutali muzayi ya taraba dayo Zeyo, terere. Chatandika butandisi. Filimu bajita The Revenge. Ogenda okwetegereza. Kapeza najisobola. Ebigambo byonna ebyaddako. Esimu omukazi tajijeko muwala ma. Muwala mama Musa esimu teyajijako. Ne babaleta. Babadde banyiriridde omukolo kakati no batugubalidde embeera. Embera banange twakoze ki abantu isebe bataba isebe babanyiziza mwagala sente tujja zibawa naye wano tewali sente ziri mu banka ono bamulize ekye bayita akaguwa banange tuliwa muzeyi kubuzibe agaseko enjoko musalirira kubuzibe banange tugende fetula ekasibe baffe ani agambye nti sibe bamwe banange twabakoze eki mama Musa mutuleke tuliruda banange nuda waje batulese tawulireo kawowo ka mucere songa babadde bayina kuba mu mmere musaawa ezo efirimu ekyatandika butandisi bagiyita Revenge era nga tulaba kina Uganda okuva mu bannaffe aba Flamingo Pictures kyemwagala mukyogere tukibawe kumbe omubedde onookituwa kati saagala afuguma omubedde balina emmundu kati ono bwawulira omulango ogwali ku simu n'engeri y'okuli omuntu awuza simanyi tokukuta yamayite mu motoka ne masasa amatono tunagavuga yamanyi ndo kirayika banne bagudde ku buzibu jukira famire eri kwe kuli omukyala gwayagala omuwala gwateekeddwa okuleka nti awasa kati ensonga eno yagitwala ku poliisi era kwe kutandika okunnyonnyola kyeyasembyeyo okuwulira bali baadde bagenda ku mbaga naye ebintu ebyagenze bulungi ekyali ntandikwa eyekifaananyi ekyali ntandikwa ya kifaananyi poliisi egenda maaso okola okunoonyereza okulala ono amaloboozi yagalikoodi nze waliwo emisango emipya egiyingidde omanyi aba waliwo ogw'obubbi nga kwetikka bifuluusi ne bayingira ate ogw'emmundu ate baba balina okusooka okulaba musango ky'ogenda okulabirirwa ogenda okwetegereza abakuba amasimu bagakubira ddala ku ofiisi ezo ezabakola kunoonyereza fabayi aba fabayi kale katujje mu dakika 10 temukwatako
amasimu gabaga ingira kufaba ye buli kasera waliwo omubi akwatiddwa abadde atwala pikipiki naye kale adduse nnyo ne bagimulisa wabula agenze n'empanka ebyo byonna byonna baba ayina okuba nga bakola ki okunoonyereza kugenda mu maaso ka ne tudde awali abawambiddwa firima giyita revenge kuwolera mumanye ekyabaleese nedda tekiteebeka jangu wano waliwo akaagala okukojoba akaana kaagala kukojoba bannange nange nina kyenjagala lwakuba tekyogerekeka wuno eyakuliddwa okuwamba nyanze kuzaifa oli gino names ebasimula akasooka musirike batte mudde asooka kumbe mulaba mama Musa ono abadde mwana we ne bamusimula basseyo akaana okakasani bali serious kati ke batutto okgenda okukojoba kaakano kagambye musimanya mukojoba gukasimbye kumbe bwe buno obwana bwe bazaalira ku mbalaza bwe babukambwe buno obwana bwe site efirima okalaba bakatte kakojobe kalimu eri mukabuyonjo ketoloola kali mukabuyonjo ketoloola ono gwe bakataddeko mu buli dakiika asatu wabaayo afa era mulina okulabika nga mumanya ekyabawambisizza watu tebasaaze muzeeyi waali atudde ku lukato tunuulira mumanyi lwaki twabaleese ntiyinza kumanya mama Musa yabadde ayambalidde omuceere yabadde akwambalidde omuceere kati akaana kano nje kijja kudda mu miggo nje era nina oku genda okwetegereza ono alobedde ku ssimu akaana kagenda okwetegereza ono alobedde ku ssimu kati kye kaakola kwe kujjamu olugoye okubuzaabuza ne kavaayo ekyo oli alengera tayinza kumanya kuba gwe kayingiza oba eyayingidde adde ayambadde blouse myufu kati obuzaabuzi bwamu oba tewegendereza ababanda storage yeah. Alowalagala ganyukamu awo kyalalika enzije munfu nzija egira obeera ousted kumba akaana kalengera bagenda ganyuka nekavaayo efirimu egenda mu maaso ate ng'etandika butandisi bagiyita revenge the revenge akaana kano nekavaayo nedda nyama kumba oli ali ku ssimu yajagala nsanja nga bukimu kiwedde kanyamuka nekanyamuka agenda okulaa akaana katavaayo kyava jja akanonya kaana katavaayo kapasusi akaana kapasuse mwolawo mama Musa ali mazigo omwana wa lugenze bagaye buli dakiika asatu waliwo agenda abasajja ba muzeeyi n'apowa yefudde akubiddwa pulesa akaana kadduse twala eri akaana kagenda katya mudawuna akanikulaga jadirebona gajadiziba usibe ate kumwe baba wagezaako toloka mujja kutulaba bannange twakozeeki bannange ki kyetwakoze bannange ekyatusibizza wano ekyatuwambisizza nakisobolaulirasemayinakumanya muzeeyi adde ali amaze ennaku ze nga talya kuba abadde olunaku yalwetegekera olw'omukolo naye kaakati okuwambibwa okuliko emundu wadde talabayo muzibe tamanyi oba abawambye balina ebikompolo baki kati maama Musa byonna yabiraba yamubuulira ndi kati kyetuliko kika akaana bakasse
Kachona ava ku office ezaba mbega. Sija kulima nange simanyi nsonga lwaki. Tama icha kukora. Ya kumacha kumacha ude wade uchaliwa kumacha. Aina bagezea kukene na yote geze nsonga eno ntibane ba wambidua mchale ya wambidua. E geze nsabila usabila. Neba abade bagenda. Nga jebana kaba genda kumukono kwa mbaga iranga ade ba msubizo mula banga afude ya luvanyuma. Ajila acha kubwa. Katama icha zako. Tugende maso. Kakati kaketo yasoka naloza najukire bade bazanyira puru waliwo musajja oyada kutechu na mbugambe ebigambo omuli okukuto pipira yambuza kya pipira nganonya sabawo kube ompira naye ate niwe yabadde ogerya nomuchale baba wambide. Waliwe ya dako sechi gambo chechimu. Opira chimu sajia. Opipira chi. Joma iti. Accent zina bikazi yemu. Sibanga manyo mtu wa inzo kubani yenye gide mchikura chino. Yechu ya tandi kuchebuza. Kani waliwa parking aboda. Kumbe waliwa jetaga nyenyo vino vya mule kamwe visumulu. Oh, oh, wange nabi mamadi ya gamba topa. Abia pichi yomudu. Pichi yomudu majibye. E pichi yomudu nge mazo genda. Netuda kwa naka naka hapa suse. E filmu ya fecha tandi kaputandi seranga tugenda maso. Akana karina wikatu ukida. Kadecha mazima keta agengoye. Labo mwana mchidomola. Ate karina lanji ye chidomola. Katika kukutida mchidomula pulani jekabala kakukuta kada wali ingoye. Ono kumba alimukuyomba ama zikati ya chidomula bachitade musana. Ata nage bachiteke mchisikilize kumbe kidomula kiata ambude. Wali wakilimu. Karichava jachi jeo. Kumbe wali wakukutida mchidomula alikumisho ni tulabe ingoye. Agendo kulu mwana akaba ya chuki rao. Misho ni yono. Ibadde gwiri duamu. Mission nade wajugude nekaji accomplishing. Mission accomplished. Nenda la basajja. Banangi. No muntu gwe wawula naga ayakuola nogano musasula abako kyagamba. Lwaki temutubulire kitufu ke mwagala. Naye omuntu okubanga yakuwambe nakusa ku miguwa bakusibyanga ke ejente naye gino ejembuzi buba busala. Obugu wabu nobusala. Tuwa mwono, ibintu vya taka ya gademi. Uba tataba na wabecha alitaka demu wakaya ni demu. Bubaba sindisi. Mpana neze takoba ziziri wano. Sinza kumara gafiru wa takaria. Oroku wanga naziva amaso. Ndiyo kempeye takaria. Chii nzo kumasibi ya taka. Chitufu nyota ata, walutuwari vya abwelele, towa yota kari ya fe. Nekanao kuyengulu kutaka nubula. Hei, Musa agametaka bali wewe riba angaliba rete dewanu. Ewanzi. Banangu. Mwama wai. Wametako bali wayo liweyo munange tata Musa, munange tata Musa. Achaka lukula akura madhani iziwe lako. Chuba tuli yao. Mukayana, mukayana. Yes, sir. Mutegede chavalese. Ulaichi mwawambido. Mwagala toka. Sabo songa yaki. Banange mba mwagala toka banange. Afazali mtu waleko yikaze mundi. Wali waba wakaya nile toka. Mzee yensongenu. Munange sima jina kumanya. Mpulira kutunuzamu kutunuzamu. Na yene chintunudemu sichitegera. Na yenga netaka banange waba tuwala batuwale. Ani abagambi ntitaka. Ani abagambi ntitaka. Tu abagambi chaba wambiza imba temuchitegede ulo mwenda chikasa tu waba waginda. Ukutere zobu tategede ukuo. Sita mkoma wangu. Banange. Mkoma wangu. Nze wama yataka ama sibiba demu. Nze wama naba demba were kerabu were kezi. Nzeja. Katidenge la muabaga le nyemiri. Nze mulidwana. Justi bangamba nzije wabaye baby fee. Nde bangamba nzije justi mba were kere na yenga mubutufe nsonga zawe sizi manyi. Bambi.
kopa e filimu yino gwawe nara bagenda kumbaga mwesege bambi bera walanya abantu ebintu ebitabakwata go mulebi abagenda kumbaga oza nange nyambale bamuhambaze sasi bamuhambaze sasi nebagamba omubeda jeo maiti netuda ku police. Some files are missing cause nzinonya siziraba waliwo ebiwandika ebinonyezeddwa ebitalabika kuba birabika byabuze. I did misplace any folder. Infirimu egenda maso. I can't find anything about Jack Sprague. Infirimu egenda maso. Netuda akana kano kachu sizie ngui nyabo wanje nyabo mbade nchabo ntuwari wafe chichi njejemvu denjiru kamigo wali wawa chaja baina ne mundu bako bawa ambi jaja na inje chibidi inje inge ni chikoro katia wei baba tambole wakambi ugendo nunya akana mwana neiba ya kola mu karibete kereza nkula ya mukazi kumba kana kebagenzo kunonya uwa imusoke mulinde kano sike kana akana keko kenyini bas utwana we mali utwana we mali kani waluo banaba kujo wa kubisenge gendo kete kereza. Where did you put the recordings? I sent them to the main server. Why you be wanting to record the recordings? Instead of going to the main server, simu we took it. Wabeda out today in the police. Kuba kubira. Hello, Fisa. Afande. Yes. Afande. Wanji. Yambeja. Akbe kunambe no. Ekubi bwaka bagalo kuyamba singa bera wizomu sangu bugenda maso solo kuliportinga. Wanji road 7th street katuli kuluna olugudo lwe chikumwe nsambu yenze kanyambobo kanyambobo nina chenda bi az kanyambobo ekigenda mass officer mujje ku chikumwe nsambu bano bagenda yango baya kanyambobo yarabye etali ya kukanya mangwe mujje mulabe nayita police bakumi police ne mugamba to bajja ka maso we bakwata okwata na fetujja tujja tugoberera kale na ye nandi bademba kuhumira kama aso na ichi na asoboka kaka tudako tudake weje ni kim aline mpeta jetu alabie mpeteno ili mpeteno ya demu retende naka benje nga jete gereza nyo wakati wakubani ya inagwalo zako ukuwe mpeteyo chimu retende wakubani ya bake bi ukunyo bi anywa asoro kweda bida ni habari wano yukira bagambye mbusimanya ali ofu ali ku weekend kati ogendo kwetegereza agent Chris akubide agent Kim bamwetaga na wakanjagala gena mdwale mukono ba yabadde taina kolo lwa lero kumbe waliwo emergency mwetagisa yomu kubambega abasinga SM wanji original names waliwo ababye bagenze maso nokuleka ni bakole bikolobero ku street ekikumwe nsambu tukwetaga olabikendi okula unit number egenda baso mu kifo ekyo osobola okulala neno ensonga etedeera ensonga etedeere webatidde omudereva kale kanzije ogenda okwetegereza situliti yemu eyaguddeko obuzibu abantu bali abawambiddwa webawamba street eyo newumulidde ndowooza kubiga omuntu wampeta ate kakati wange abayayi bayine mundu gwovawa noma oyagala kuleta noma mulaba atunulange noma kakati inyambobo namuyingiremu mulimu abantu babulijjo abangala okola emirimu gya polisi inyambobo polisi we yatukira polisi tuse ono birozo biri kumpeta
Atenga bazo kwata suspect to apprehend suspects. Aya criminal nyamba bonti anze mbadde nyamba. Kulanya gonda kusi magombe. Ataka tigwe mwana. Nankubadde wasoka ku. Eh chodmuwedde mukola kola nyefujjo. Baba gambo gendo kola muiga kuama. Chenkubye mimwa. Babuddo. Babadde bana. Ba. Chibina. Kati oli owa information ya iwa obuyiyi. Yadvigo. Ngenda mfune bali ono mumundekere njamu esobolira. Bongero waje bakute. Ne baga abagende bakwata abalala. Waluwa abaddu sedda. Ngabali no mwana. Ono ne bamulekere ona munyweze. Ogenda kunyweza. Ogenda kunyweza. Omuniga naafunyiza omusirikale we mundu. Olowooza oli wa kibikulo kuwo oyina kakabundu. Kumba ofiisa be bano we batendeka aba efu gundi gundi. Kati. Nebo oyagala bulo. Aya. Aya mwana. Mwana. Donsukuma. Kansukuma. Alete zara wonsukuma. Onjabize mimwa tonsukuma. Enkome wo munike yeto. Na mara mwo musubi. Omuniga alinga akola lulumba kumba abwaka. Kale waliwo omwami yabye piki. Ogenda okwetegereza omubede sokoli ndiko pichinateka wano efili megenda maso asibangato atandi sogoberero omubede ikaketu Alex Odegino names yeba wa mwala mama Musa omusa jono katandi kagoberera musajja omusajja kanyama bulala omubede ade tumulengera alabika yekengeddemu kumbe omuyaya ajja asooba amanya asooba firimu giwunye jakaketo ne bamubeba oli yabebeddwa bano n'omwana bamututi mwemulerenzaya mwebwaki mubabana mwerwaki mubabana mwe obuuza ngaani ono bamukwata Bamu kwata. Police. Hey, you good day. Balinde babu waka. Wamu bamu sunideo. Afani. Ono weda ya araba kanyambo bo. Afani buna. Ono ya kwata kananjia katulisa bontwe. Choka na tachiri yoto manaje. Uteke. Bali naziri enkambwe. Nenda waka kuwesa sumutwe. Omuniga ya karina. Uri no muniga. Ya mundu muzise kutaka. Yes, mundu muzise kutaka.